Kagamba. I want to make a gamba. Wanji? Yafei. Nga chamani wangu ya gambi. Agenda kusoka kundo pira. Na kwe murugunya. Nangi, indi mkwe murugunya. Fakti nze siri mkwe murugunya. Nize nuku nika. Bantu mwara wota na wagambi te mujara akai kusumbuwa bantu wano. Sisobola kutuka wano. Esa wazino. Mugomora liye kagamba kachia mani tamani. Mwete waikole mbili mujari kia mani. Mwamula ate mwete. Kacha mtufu. Bino tembidamu. Mwulide. Chia mani, I'm sorry, kakwe chizikiriti nisawu. Kakati njagala okusookera ddala okwebaza President Yoweri Kaguta Museveni aina omutima ogw'abantu abo wansi mu gavumenti yeno akoleddemu ebintu bingi nnyo ebijja omuntu wansi nebimuteeka waggulu. Omusajja asiiba ayogera n'agamba nti nno we yajjira tewali masannyalaze, tewali mazzi, tewali bizimbe naye buli wabyogera ng'abantu beemulugumya nti ate wandikoze otya. Kati yino Rakai paka kati teriimu mazzi, bapresidenti abalala tebaaliyo. Wanji? Achitegedde ku bingali z'amaanyi. Njagala okwebaza aba water, Ministry ya water, ba contractors. Inti, egundi eno okwemulugunya we yazze, ne mukwatira w'ebigere, ne mugamba katujje. Era kai tuleta amazzi era kai nga President Museveni watukoze eki watutumye naye temukola amatanka ne temukola amaki temuzze wano kutta akalulu ka President wange amazzi wemba temugaggyeyo kuttaka muddeeyo gye muva muwulidde contract weba ya mwaka gumu ebeere ya mwaka guki. Ekipande ekyo mukireewe muyiseewe mujja nga mujja muyingira mulakayi kyakamuswaga muyinza obutaddayo kiyitamu muyinza okusalira wa erwamaggwa we mba muzze kola mazzi nga Pulezidenti yabawadde ssente mujje mukole amazzi g'abantu be njagala mazzi saagala kirala saagala kuŋŋamba imbonna ate we twale tusima ne tusanga ayan busimanya amazzi galimu omunnyo. Wobo redio manya mazigali mo munyo. Bande imu tuleke. Mukolo omulimu ogwa baleseza wano. Ate mugukolere mu taimu gugwe. Siwe wawo chairman wangu we kagamba. Ate buli we muyingira wano. Chairman mwino mukubira essimu. Kwa nange yankubira nantegeeza nti mukoze ki. Muyingidde yabawe security we study. Raka idoze mize mujuhira mujia kwa mukubira nga tete mchaso. Nga munga ambachia mani vansa zeko vali kwa tolo vasezi. Eh? Eno tuina na majini. E namba ya hoji bao chwe bawe namba. Mani bajia kweta. Eno nsiba eno ngoba majini muwulidde mwe abazeera akaya
kozi wabato li mtuzo oba mkwira. Oba mchi. Mugenyi, yes. Aba genyi muli te mnanga. Inamba mweyo mjikume, vurunji. Echitu chona wechinaba aochi ya manimuja mkubira, nzaja kuwa antegeza. Njagala okutuwa lomu kisaguno. Okwewaza omubaka. Honarevo, Javira Semwanga. Okubanti ya saka. Nakola initiative eno. Nehonarevo Juliet Chinyamatama. Okumekinga shua inti Kagamba efuna amazi. Ayaga muimuke mkubenga lozo honarevo. Nukwewa za chairman we satu. Abate tava muofisi yangi nga sabama zige Kagamba. Kao, chairman LC5, mwebali tuku atirako, mwebali kola mirimu jamwe, mwebali kwa tavulunji bantubera akai, netuba nga katesa wazino. Bulichimu ngeri jetu kenda yomu government, netu chisaba yotu chikorachi, chija. Eno effort teri ya muntu wa munti ya rajisinita. Tubera za watu, work as a team. So, sabo Mr. Contractor, please, I do not want shoddy work. Where there is supposed to be metallic pipe, don't put plastic pipe. Okay? Once you're constructing the pit latrines, let them be pit latrines. Let VIP latrine be VIP latrine. I do not want shoddy work. Lastly, Ngansembia Yonga Mala. Awatuba Nabagenyaba Zeche Amani. We're making sure abatuuze babakwata bulungi tusobole okugusa omulimu guno gugwe. Namwe abatuuze mukwate bulungi abantu bano abazze okutuyamba okuleeta amazzi muki mu sub-county eno. President Yoweri Kaguta Museveni oye! General Moses Kainerugaba juu! Yoweri Kaguta Museveni paka kula chi kuhumula Moezu Kainerugaba paka kuhuli na bubi chagula nitumu kuba paka chi mutaka mukama abankumi da sante sana saba sajja kabaka wa Buganda awangali kamswaga ainde. President Museveni atufuge paka lasti. Ngani ya dako? Muhoozi Kainerugaba. Mwebali nyo mwebali nita. Marungi. Mumejia tuyanzi za nyo tuyanzi ege. Elazi ngalezo nungu nungu ulio kukambangu. Kama wakse komisyon yo kukamu ministre ya mazino kutonde mwensi kayeda sene ara chisi